Chimani nti bulijjo ebintu bye tulaba ku TV ne tuwulira ku leediyo biba bituufu obadde okimanyi nti otwali nga abaana abato nga buli information gye tulaba ku TV gitwala butwazi information gye tulaba ku TV nange nali ngitwala era nagikulirako nga nkimanyi buli kyolaba kiba kituufu naye by now kati neeyongedde okitegeera nti buli kyolaba ku TV tekiba kituufu obaamu ebirimbe kiri muggwanga okiraba ebiri muggwanga mbiraba nsoke neeyanjulire abantu amanya nze swaba kyamu anze mukulu wa Gudo baabawe era eyatandika content we omusikati ayagala twala Gudo musomero asome kusoma liyo eryabagagga nti ajafuna connection n'abaana babagagga akistategeera Gudo waayo ali mulamu bubi oba ali mulamu bulungi asipanaawo kyenyinza okugamba abantu batulakifayinga nti tetuli mbulamu bubi okusinziira obulamu bwetukakulaki bwetwalimu era singa olaba vidiyo zaffe ezasooka enkadde oli waddako ku peji yaffe n'akebera vidiyo zaffe enkadde zetwalaba ayinza olaba vidiyo ngaezimu zifaananyiriza ngaebifo biraga bubi nti eyo ghetto naye nga bo bye baali balaba ngaebifo bya ghetto oyinza okwetwala okitwala nti bo bye baalaba ngaebifo bya ghetto ebitalabika bulungi giweewaali ewaffe ngaera sikiti ezimu twazikwatiranga waka naye ng'olwendabika lwayo waawe ng'oli ayinza okugamba abo baana abaghetto babakwatidde wangalaba walabika bubi weewali ewaffe naye njagala nebaze kibanda nti yatusipotinga nasitwetenga talenti n'atuyamba okuba nga tuvaayo eyo ne tukyusaako ku bulamu olowooza media okubeera ku champion Gudo n'ekibanda lwaki babaliko bubi nyinyino ddala champion Gudo agende kusomera asomera lwaki olowooza kiriyoso anti abantu abamu kati abantu kye batamanyi kimu nti omuntu ayinza okujja mu bakiyita batya perspection eyefuula nti ekuyamba kumbe ye ayina byayisaawo ani ayina proof nti Gudo tasoma aba nze kenyini ayogera wano nze nsoma era ndi mu senior 6 tutuula mu December nze essomero lyange ndi open nsobola olyogera nsomera eyo wansi kawempe baliyita pimbas naye lya muto wange lwaki siryogera lwa nsonga nze kenyini nze yagamba kibanda ne mugamba sigenda kuddamu kwogera somero omwana ono gyakolaki muto wange alina we yali asomeramu awo nga tusomee kawempe nakeranga ku makya nga wemba ngenda ku ssomero but then nali mu senior 5 ne senior 6 fas oba fasitamu nga bwe tuba tugenda ku ssomero nkwata live nemuwerekera nenkwata vidiyo naye ngaera abantu bakomentinga omwana mumwambaza uniform tasoma nentuuka ku extent ng'olumu muswama nga ava ku ssomero nenkwatayo vidiyo nengipostinga ngaera bagamba omwana bamuwambaza ki ne bamufuula mbw asoma naye nga takola ki kati neŋgamba olwedde abantu bo kyebakola ki kyebaagala kati kibeere bwe kityo bo batwale kyebakola ki tukyali ku kya champion Gudo oza Sanyuka TV efaaki Sanyuka TV simanyi kyefa olw'ensonga bwetunuulira abantu abo balayika bo balina personal issues zaabwe oba nga bo bennyini bawalana mwana ti nga bamulinako oba simanyi nze kuba nze mukulu wenza kwasaganya peji ze ng'oba nina we nakola ensobi oba nembavuma naye sijjukira kubanga nina kyenabakolako kuba engeri yonna gye baleetamu ebintu bakireeteramu imeji eraga nti omwana mubi omwana yayonooneka
omwana mono nefu omwana inza no kubaba muyigirize njaga nze mukuru we sina kyenkuzesa eh ate muto wange botunulira relationship jaina ne kibanda sometimes iranchi gamba abantu esinga nze je nina naye inza amusitudda mukuziza akoze buli kimu oshegera enti kibanda nze olumu oba olumu mba mulese no muleka ne mugamba akole echo kibanda namu directing ana mugamba abai nawo mwana ayino kubanga yakoze chi yebas agende yebaki agenda akole chini oshegera ngatenzo olumu badde mwade muka freedom yena atwala responsibility ngomu zadde na gamba kino te kisoboka kina bela we chiti oshegera nesanyuka tv nze simanche ekola chi cheisao kubanga nze kyasinze okunewunyisa kugenda kulonda abantu kukubone gamba abo bazadde bafi oshegera inze era kino kanchogere eri nga buli muntu andabe inzabe balese sibamanyi sina n'omugwe manyiko wabula nange nekanze bantu okujjako waliwo muzeeyi gwe nalabyeko baberango ko kukyalo nga bavuga obugaali nga ogamba ate oyo simunenya oga boy muzeeyi muzeeyi yabadde ayagala alabikako ku ki kamera nga ayagala alabikako ku tv ayagala kusanyira naye nga muzeeyi nze namulabanga awo bavuga obugaali bwabwe tatumanyi Champion Gudo anasoma sere. Enso gena anasoma mubana babagaga ngawe bagambe. Esonga ya Champion Gudo nti anasoma era chemanyi nti kibande je ajogeddeko. Esonga ya Champion Gudo nti anasoma. Champion Gudo ajasoma. Kubane sawa yakakati akola che. Asoma. Wabula. Omancho gere ntya. Fete bajanga kone batutukirira. Baite yo mu. Nti omwana mugena mutu ala kuchi twamwadde chi. Wabula ebintu naffe tubyekanga ku media ekitufu nze n'abantu sibakola ki sibamanyi simanyi nawe tuyinza bakola ki tetumanyi na ngeri gy'osobola mutuukiriramu wabula ffe tubalaba ku media n'obiraba nga batemye interview ne bagamba kino ne bagamba kiri n'ogamba ate bino byakoze ki nze nange mbyekanga bwekanzi kuba nze andolinga peji za muto wange oshegera ningaokiraba bulabi naye nga kino kyo nkyogera oba nkyogere ntya Sanyuka TV kyefa kyo tetumanyi kubanga obanga ku TV etuuka to an extent ne planting awo omuntu ti muzadde wa gundi akole ng'omuzadde kwanze nalabye omukazi nga n'enkuba gyakubamu emmeeza ninga ono singa abadde maama yandi badate mukambwe nnyo kwezi omuka wallahi nganja mungu omukazi nasose mula bawo abalala kuliko omuna mula bangawo kuchalo nga omanyira abantu kuchalo omulala yali chali waffe twakula naye oshegera Ninga bawanda omuliro family ya Gudo for real teri wadde muto wange yalabiseko mu kamera wadde chali wa muganda obangamenti wadde family friend ali awo oshegera yala biseko mu kamera ne bana abantu batekinze opportunity ne ba plantinga wa abantu family ya gundi bageza ku balance omukazi tatumanyi ekiriwo kino si kya kubanga ba bayagala omwana abeko watuka wabula balwana tuddeyo gye twakola ki gye twava kubato sola kuveri n'ogamba nti omwana oyo aina byakola mbo omwana kubanze nabulira interview ngo oyo omukazi oba yani waliwo n'oyo omuvubuka gwe bazi oba mukigo kyani nze omuvubuka simumanyi simumanyi na linnya kubanze nasooka mulaba oba yani sikamanyi akavubuka kali awo nekagamba mbo omwana ayinza okuba akola ki anywe njaga biki biki n'ogamba omuntu ategeera tasobola kwawula acting na reality ne tinga lokubuza lwaki bagala kuyamba avuddeyo lwaki bagala kuyamba star anti Uganda kati ekyo tosobola kijjawo lwaki bagala kuyamba avuddeyo lwansonga ensi bwetyo bweri twali walaba sikiti za feza soka for real twali mu mbeera mbi oshagera era okompeyalinga Gudo wedda era ne bagamba mbu Gudo mukulu nze sobola kuveri nnenya muntu avuddeyo n'agamba Gudo muki Wokepe ya linga sikiti zedda. Yadda lomwana ya liyala vika buchi. Mbi. Ngera wa mtu nuliro gama ono. Mwana anizo okuba mchi. Musajja mchi. Musajja mkuru. Nenga just imbera. Imbera mbi.
Nenga baina by then ya ine miaka kumpi nga musambu. Oshegera. Ne musambu aunga agenda weza munana. Ngera omulabo oli batukubako information egamba timuto wange mutabani wa muwozi. Kati nange ekyo bulijjo kye kinnumya omutwe. Nga ngamba waba kitaffe lwaki yatusuula mu ghetto. Emera gye tulimu ngambi. Oshegera. Yala nyingi ge mazima. Embera gye twalimu mbi nze era nzirawo ne balaba nga tukola ki. Kuba omusajja gwe balwanisa ye musajja bonna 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 bangi basabye Uganda bangi. Neteri yatuwa platform. Ye musajja yajja n'atuwa omukono n'atuwa helping hand. Naye otunulamu okubanga essaawa zino bamulwana. Doddamu awo ne wulina n'ogamba oba Uganda eyagala ki.